ino ya program Inside Uganda ku Uganda ya Lero Media Channel mwana watu nkwebaza nyo nyene dala yes olwokufisa wakadde no gamba anti kanso kempulire ate ekigenda maso mugwanga Uganda ku Uganda ya Lero Media Channel webali nyo webalite dala wabula nkusaba bambi oberenga osubscribinga ku channel ya feno ate tuberenga tugenda mu maso wa mu fena. Era otulekereyo ne ka comment wansawo okwongera okuteekateeka empeereza yaffe ebeere ya mulembe. Kankati amawulire ge tusoose nago ge gokuba nti gavumenti bambi yaddiza omusango gwa Male Mabirizi gwe yaloopa Bobi Wine olw'okuba nti yawuddisa akakiiko k'ebyokulonda ne yeewa n'awaayo ebiwandiiko ebyobuyigirize ebifuuka kankati government evuddeyo ne gamba nti omusango egweddiza era nga omusango guno ogw'okuwuddiza akakiiko k'ebyokulonda n'okuwaayo empapula z'obuyigirize enfu nakkirizibwa omubaka nakkirizibwa okuba nti yesimbawo ku kifo ky'omubaka wa Kyaddondo East. Omusango guno jukira gubadde mu kkooti eri ewa Kiso mu maaso g'omulamuzi Esther Nyadoyi owa kkooti y'eddaala erisooka eri mu Wakiso olunaku lw'eggulo omuwabi wa gavumenti mu kkooti ewa Kiso Emily Ninsima ategeezezza kkooti nti ssaabawandiisi wa gavumenti wa Jane Francis Abodo yatumiza omusango guno saako n'obujulizi Mabirizi bw'alina olwo gavumenti etandike okugwenyigiramu okitegedde. Mabirizi ye ategeezezza nga bw'agenda okujulira kuba omulamuzi abadde nekyekubiira nga yakkiriza n'omusango okugenda mu maaso nga Bobi Wine kali mu kkooti. Kankati amawulire gano mana tugakusakiddwa muganda waffe mu field ate nga mukozi wa Bukedde bamuyita Peter Sava twongera okubeera nga tumwebaza ku lw'eggulire lino kubanga munnange bwe tutabeera yabeerayo nnyo okulaba nga amawulire agatuusa ku bannayuganda ate mu ngeri ey'enjawulo. Tweze wane Wakiso olw'ensonga nti omu ku bannayuganda yajja wano omukulu Male Mabirizi n'aggulawo omusango ogwayinza okuyita ogwa nagomala criminal ku Kyagulanyi Sentamu ng'ayagala kkooti eno ebeeko ne bwemuvunaana ku nsonga z'obuyigirize bwe n'emyaka gye era kkooti yaweereza ekibaluwa kibakuntumye bakuntumye ekimuyita criminal summons ezimuyita naye olw'ensonga nti teyakimukwasa ye nga sekinoomu twabisoma busomi mawulire tuzze leero olwaleero olw'ensonga nti tasobodde kujja abadde n'ebyokukola ebirala era tuzze ne tusaba omulamuzi nti ekibaluwa twakiraba naye twakirabira ku social media kkiriza omuntu waffe omu olunaku olulala abe ng'ajja okweyanjula mu maaso go. So omukulu yawaaba Male Mabirizi abadde agaanye ng'ayagala kkooti etume ekibaluwa ekyakibakuntumye arrest warrant basobole okukwata omubaka w'e Kyaddondo bamuleetere ku mpingu naye omulamuzi akkiriziganyiza naffe n'agamba nti kyetaagisa ono omuntu asindise balooya be balaze nti tasobodde kujja leero so omulamuzi n'akkiriziganya naffe nti tukomewo nga 22 omwezi ogw'ekumi ekyokubiri nti gavumenti oba ssaabawaabi wa gavumenti DPP alaze nti alina obwetaavu mu nsonga zino Male Mabirizi z'ateekayo era okuyita mu ssemateeka n'obwayiro bw'amateeka asabye omusango guno agwetwale agweddize era Male Mabirizi n'akiwakanya ng'agamba akoze emirimu mingi nnyo ku gwo tayagala bagumuggyeko naye omulamuzi alagidde nti ng'amateeka bwe galagira ssaabawaabi wa gavumenti omusango agututte era bwe twogerera Male Mabirizi omusango takyagulimu kati guli mu mikono gya DPP era bamulagidde ebiwandiiko byonna n'obujulizi bw'abadde afunye abukwasa DPP atuule waalinde DPP atambuze ensonga. Kansala Mary, munnayuganda aliyo yandiyagadde okumanya omusango DPP okugweddiza ekyo kitakutwa kitya mu lulimi olwaffe? Atawamba muwambe
amateka gakirizo munti na sechinomu okugula omusango gwanagoma criminal private criminal prosecution na ata amateka gigamuga gamanti omunti ne bagula omusango yengo omu na gwali bade musango gwabwi bwa saba wabi wa government government ya dembe kusawa yonna okujja ne guyingiramu ne gutwala mu maso erandoza olwensonga etegerekeka nti omusango gwo guba gwa Uganda yonna socially bade kirungi government nga yekola ki yakutambuza neffe nga timu kyagulanyi ekyo si kyekikulu ffe tumanye nti gino emisango gyonna tegirina makulu gigendezebwa mu kutumalira biseera naye bwe tuli bagondezi b'amateeka tuteekwa okuba nga tukola ki nga tubeerawo gyemitime ku misango egitali badde na mu kkooti ebere tukola ebintu ebirala ebizimbe eggwanga mabirizi oba oli awo atutawanyizaamu ka akamala naye mu njogera ennyango aviriddemu awo ng'obusimi bwuma kanso abiri mu bbiri era kkooti ya wano abiri mu bbiri tukomawo wano era omubaka asuubirwa okujja wano okweyanjula okujjako singa DPP aba alina ekyakyakoze kubanga ayinza okusalawo nti omusango agujje n'ekirala nti omukulu Male Mabirizi alaze nti agenda kujulira ebyo nabyo tujja kubanga tubirinze naye bwe twogerera tetumusuubira kujja wakkiso nga abiri mu bbiri kubanga atakyali mu musango.